Anyumirwa engero, owuliriza olugero luno, era bw'onoomala okuluwuliriza, abaako gw'olusindikira naye aluwulirize. Waliwo omutala ogumu ogwali omulungi nga guliko emiti emirungi. Ebibira byali bijjudde, ensozi, emigga, ennyanja, bannange, ng'omutala guno gwo gwe njogerako guyitibwa zaabu. Ebisolo byali bingi, ebinyonyi ssaako ebiwuka, bannange gwali mu mirembe. Kwaliko obwakabaka obugundidde, naye bagamba ebyafaayo byagwo okutuuka okuba n'emirembe ezaali ntalo. Mu bangi mbu baafiiramu, era n'obwakabaka obumu ne bujja nga busasika mpaka obwafuna omutala we gwafuna obwakabaka obugundidde. Essanyu lyaliwo kubanga ebisolo byonna ebyazaalanga abaana ne bakula mirembe nga tewaliwo kiyigganya kinne waakyo, era omutala ogwo gwayalako ebisolo mazima ddala byayala. Naye omutala ogw'omuliraano emabega gwakwata omuliro, ekibira ekyaliko kyonna ne kijja, kale ebinyonyi ebyaliko ssaako n'ebisolo ne bisalawo okusenga ku mutala guno gwe njogeddeko zaabu. Mwe mwali ne Mr. Wampologoma eyajja n'abakyala be babiri awamu n'abaana abato. Bwe yatuuka ku mutala guno gwe twogerako, yasanga nga buli kimu kwe kiri nga kujjudde ebimera, kujjudde amazzi, ssaako n'ensolo ennyingi ezitagambika. Wampologoma kye yakola, yatandika okuba ng'alya n'obugere n'asiita. Nga buli kaseera ewuwe gugaba amasanyu gubeera mu kkuta. Ebisolo byonna bwe byalaba nga kiri bwe kityo, Wankima n'asalawo okuba ng'enduulu ng'agezaako okulabula. Gagamba bannange wuuyo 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 wuuyo, nga ye buli weemulabako ekuba nduulu. Ebisolo byonna ne bisalawo ne bigamba tukuba olukiiko tugezeeko Wampologoma okumwettira, tusobole okukuza abaana baffe, tuddemu tweyagale nga bwe tweyagalanga nga Wampologoma tannaba kujja ku mutala gwaffe. Kyekyaliwo mu kuteesa zonna ensolo zajja, nga mwe mwali empisi, mwe mwali envubu, mwe mwali buli nsolo yonna ggwe gy'omanyi yalimu. N'egamba nti bwe tunaamugwira awamu, nga Wankima y'agamba bwe tunaamukwata amavumbavumba, nkakasa nti tujja kumusobola. Naye ku mutala ogwo kwaliko ekisolo kimu ekyali kisinga ettutumu ng'era kye kisinga amagezi, era nga buli omu agamba nti ha, mu butuufu tubadde tutenda nga tugamba nti Wankima w'amaanyi, nti era ayogera ye buli waalaba alagamba nti bannange yiyejja yiyejja. Wakayima ono amusinga ettutumu, amusinga okwogera obulungi, amusinga ebigambo. Wakayima kati kulembera olukiiko. Munnange gwali bwe buti ng'olukiiko lukubibwa, ensolo zonna nga zikkaanya nti tumugende tumulumbe, tukozese amaanyi tumukwate. Ebisolo ebyalimu eby'amaanyi byagamba nti tugende tujja mmuvumbagatira ffenna omulundi gumu. Eky'omukisa omubi bwe baatuuka we yali, bonna buli omu yagambanga munne nti kati gw'okwata, ng'oli agamba omulala nti omusajja w'amaanyi alina erinnya eppanvu amanyi okubaka obulago, n'erundi gw'ogenda. Abaatuukawo nga bagambye nti tugende tumuvumbagatire nga baakuba nduulu. Buli omu n'awoggana, buli omu n'awoggana, obudde ne butambula nga ye ayimiridde mu kifo kimu. Empologoma ng'egamba nti he, alumba alumbe mubake yananyumizaako abalala. Era obudde bwatandika okukwatirira, ne bagamba tugende tuteeketeeke omulundi omulala tulimuddira. Ekituufu yabalema. Wakayima yagamba nti bannange bwe kiba nga kiri bwe kityo ng'agaanyi, twetaaga ne tusalawo amagezi amalala. Newankubadde Wakayima yali mugezi, naye era yalemererwa okukola kye yali alina okukola, kubanga yali akimanyi bulungi nti enduulu tesobola kuyamba ate naye mu kuwerekera, era bwe yatuukira naye yakuba nduulu ate nga yali omugezi waabwe. Ekitegeeza nti Wakayima naye okubala kwali kugaanyi. Naye Wakayima teyasemba, yagamba nti tugende ewa Kabaka, kubanga omutala ogwo kwaliko Kabaka yayitibwanga muntu. Ne bagamba ewa Kabaka muntu, ne bagenda ne bamugamba nti Kabaka
mbadde nsaba, tusaba, nga Wakayima yagamba, sebo, tusaba, tugobe, omusajja ono, atumalirawo abantu baffe, atumalirawo nsolo zinnaffe, kuba ensolo, nazo zeyita bantu. Kabaka yagamba, nti, abakoze ki, ne bamunnyonnyola, alidde buli kimu, ennimiro zaffe azizannyiramu, ayogera bubi, ayogera nga bw'asanze, ye tafaayo, afa ku baana be na bakyala be. Kabaka yagamba nti ndi musajja mwenkanya, kubanga Kabaka yali muntu, yagamba ndi mwenkanya, mumpitire Wampologoma. Naye Wampologoma yali musajja mugezi, yagatta amaanyi n'agatta amagezi. Yamanya nti olaba Kabaka ampise, ateekwa okuba ngamba kungoba nzire egye nava. Kye yakola, n'ayita Wampisi, n'amugamba Wampisi, olowooza mu baabo bonna mu nsolo z'oyitaayitamu ani gwe tusobola okuwa enguzi? Temulimu abaagala okulya kanyama, naye ng'ate tebasobola kkettira. Engeri gyekiri nti gwe osobola okutta, ng'ate nange bw'ottompaako ne bano tubawa akanyama. Bwetunatuuka ewa Kabaka, gwe Wampologoma agamba Kabaka tukuba akalulu. Bwe bansinga, nze ndowooza nga nva ku kitundu. Munnange bwe yatuukayo era Wampologoma Kabaka bwe yamuyitiramu ensonga, Wampologoma yagamba nti abamu bampalana buwalanyi, naye nze nnina abanjagala wano, era baakuba akalulu. Munnange twagenda ommaliriza nga Wampologoma era alidde, kubanga waaliwo ensolo nnyingi ezirya ku nnyama kw'ossa ebinyomo nga bw'eba efudde era byo birya. Ensolosozi, ensiringanyi, ezo nazo zinuula ebifudde. Enswera zo ne zigamba ffe katuwe Wampologoma. Kyokka ekisinga n'okwewuunyisa, era mu nsolo ezo mwennyini mwali mulimu n'enfudu. Enfudu yagamba nze ndya, nnywa, era nnina otulo, era nsobola okwogera kyonna kye njagadde. N'ekyokubiri, nze mpangaala okusinga Empologoma, kubanga Empologoma nze ndaba ekaddiye, tejja kusobola era tekyasobola. Kangirinde bulinzi, ekiseera kye kijja kutuuka eve mu nsi, era nze ndisigalawo okuba mpangaala. Eyo n'etabako kyekola. Wakayima omutima gwamunnyikira, n'atambula n'agenda wa mukwano gwe. Waliwo mukwano gwe oli ayitibwanga Wakkovu, bava wala. N'amubuuza ti, naye ddala ddala omusajja atusinze, kubanga yawaddeyo enguzi, nyinza kukola ntya okulaba ng'embeera ekyukamu? Naye Wakkovu yamugamba nti, njagala omanye ekigambo kino, abazira bonna bafiira mu mutego. Bw'omutega omutego omulungi tagobooka, kuba ne bw'olaba ne waabeera kitondo kiri kye tusinga okutya kye bayita omuntu, kyokasa kiraba nga tekijja kusobola, nga kisimawo ekinnya, nga kiteeka waggulu obuti, nga kiteekako waggulu ebisaaniiko, gwe bw'ojja osaatuuka ogwa mu kinnya era omaliriza ofudde. Nga kisima, nga kyo kikuggyayo, nga kisuula wali wabbali. Omutego gwe gusinga amaanyi. Era Wakkovu yagamba Wakayima nti, enduulu n'ebigambo ebingi tebigenda kukusinga, wabula weetegekere omulundi oguddako, nti walibeerawo embeera yonna nga yakugamba nti abasinga obungi kye bagamba kye kibeera ekituufu, munnange weetegeke, ogezeeko okulwana okuba n'omuwendo omungi ogukukkiririzaamu. Mu kakiiko bwe muliba mutuuseeyo nga mwagala okuddamu okugoba Wampologoma ku kitundu kyammwe nga bamalirawo abaana, muliba muyina emikono emingi egiwerako, kubanga ye yabasinza mikono, n'asigala nga waali n'abaana, bugiba kimwetaagisa ajja kubalya ate nga bwe yeegaana. Wakayima, entalo ez'abaamaanyi tebazirwanyisa abigambo na nduulu. Ate era jjukira nti olutalo temuli kalungi okuggyako okufa. Ate era jjukira nti mu nsi muno mwonna tewaliiwo mutego gugutakwata okuggyako ng'eyaguteze yaguteze mu kyangaala, obanga eyaguteze yaguteze bubi, obanga omutego gwe yateze si gwe munywevu. Kale oli bw'akutega ng'omutego nga gwa tteeka,
omuteganga teeka. Bwakuteganga omutego nga gwakuwanika mikono nti abangi be balya, olwana ofuna abangi era munnange naawe olibako ky'owangula kubanga oliba olina obusobozi. Njagala obanye nti abantu abasinga obungi b'otambula nabo wansolo zinno mulimu empisi. Empisi yo teyagala kuyigga, bayiggira njiggire ate ebeera ya mululu, alina ennyama gwetambula naye. Ekyokubiri, njagala omanye nti mwezi ensolo z'otambula nazo mulimu enfudu. Enfudu egamba nti kasita ndya, kasita neebaka, nze ebisigadde saagala kubimanya, ngenda n'ensula gye nsuze, nkomawo tewali ankoonyeeko, emirembe gyatuuka. Eyo enfudu toligigamba nti tugende mu lutalo, era eri kubuuza olutalo olwaki. Ekyokubiri, weewale nnyo olutalo olw'okukwata ebiso, embazzi, amajambiya, amannyo, ogamba nti kogenda olwane, kubanga olutalo olwo lutwaliramu n'obusolo obuto oba obusolo oba ensolo ento ezitannaba kwetuuka, n'omaliriza ng'ofiiriddwa bufiirwa ne famire zammwe ne ziggwaawo. Kubanga ku nsi kuno kuliko nnyingi nnyo ensolo ezeetaba mu ntalo naye nga tezikyaliwo nga n'amaanyi, era kati tezikyalina. Ezimu zaggwamu amaanyi nga bazimalamu amaanyi mu ntalo, ate nnyindi bambi tezikyayogerwako, zaggwawo. Kale Wakayima, amaanyi tegalya, enduulu tezikola, entalo baziwangula n'amagezi. Amagezi y'ensibuko ya buli kimu. Ojjukira ng'olugero luno, amaanyi tegalya ate n'enduulu etaasa bitono. Okubanga enduulu ng'era omanyi gy'eraga, tokubanga nduulu njereere. Ate njagala omanye nti abantu oba ensolo olumu bifaanagana. Nga bw'olaba abantu bali nti nabo bennyini beekubamu emiranga n'ensolo bwe zito bwe ziba, ebyeryamu enkwe n'ensolo z'eryamu enkwe. Njagala ojjukira ebigambo byange leero n'enkya ne luli, fumiintirizanga nnyo. Ekyokubiri, okuŋŋaananga ne bagezi banno, ne mufuna we mutuula ne mubala, kye mubaze ne mukiteeka mu nkola, so si kuwoggana bwogganyi nga temumanyi lwaki muwoggana nga mutunuulidde kimu. Omuntu omutuufu agamba bw'ati, singa nkuba ensolo eno n'edduka ng'edda sayidi y'eno ejasangayo olutimba. Naye omuntu bw'aba affe atuyigga ba wansolo, olutimba luli amala kwekakasa nti mu butuufu bw'olugwamu toluvaamu. Nammwe mubeera ng'abantu abayigga ensolo, kubanga omuntu ayigga asooka kutega mutego n'akuba ng'atwala mutego.